ntibi nyo kibi nyo munange azze wano kumacha natusanga tubere muzero kwawo natugambe simu ye yabuze naye oli yamukubidde ekiro namugamba akolera wano kizimbe wa mukalazi ajje ajinono watuse wano kumacha nadamu namukubire simu oli namugamba nkyali senyange sinaba kutuuka naye nga nzija netubere naye wano tuli ekyenkya naye namala kati mukutambula kwe kitutegedde engeri gyatambuddemu era ne mukoye bagambye mwabaddemu we bamutidde sikugitegedde bagenda kudda mutukwe ne bagamba nti ali nkoni waboda yaziwa nokutugamba simu ye yamubbiddwako era abagimubbyeko baali banga babadde n'ekigendererwa era ekyabadde ekyokubanga bamutta olw'ensonga na buli kati ze tutannamanya attiddwa na buli kati mu ngeri buli omu gyakyebuuza era gyakyewuunaganya tubakanye n'okunoonyereza ku butemu obukoleddwa olunaku luno olwaleero tetusobola kugamba nti wawubaddewo ku makya oba malya gakyamisa